ekinuma kwe kunormalizing ebintu ebikyamu customer normalizing ebintu ebikyamu mu makaago nga gawedde. Okay. Mukyala wo nadda saawa emu. No sirika. 2 3 4 5 kitegeeza ajja nakusulayo. Kubanga from day one wawotalinga empisa zino tulina kukivumirira from day one. Oh, okay. Abaana awakane bawummula essaawa zino abaana bakyebase maid n'abatwalya breakfast mu kisenge kyabwe olwo normalizing the bad. Abaana balina okuwaking up ne banaaba ne bagenda ku dining table ne bali emmere amasuwa ne bo bennyini bagayeyoleza. Ate abaana abawala mbe expectinga okubeera mu kiyungu 24 hours. Kubanga ono omwana maid ali makaga mwakola tayagalangako kubeera awusigalo wammwe naku yansi yamufuula awusigalo. Kitegeeza nabana abaana abo their candidates basobola okufuuka ba maids. Actually bano bannayuganda bonna mula abali mu America abali Canada ba Europe bawusigalo b'abazungu. Kwanze nabeerayo mbimanyi bannayuganda abasinga bali mu America abali Canada naddala abakazi bakola mu maka g'abazungu nga bawusigalo. Really? Ndaira nga ntya Mungu ndamutulire ate ki bannayuganda yes abawala ababakyala nina n'abaana bemanya abalina masters nga ali Boston akola ba maid maka g'omuzungu tebalina mirimu gino giri corporate gi white collar. aba basinga bali Washington bali California ne kasooli omuntu tebali Massachusetts. 80% ku bannayuganda abali mu America abakazi bakola bwawusigalo mu bazungu ate abamu bakola mu bakazi abakadde abazungu nga yamukyusa n'amukyusa ne dayipa. These are facts. Hey, kubaje emirimu ekisasula sente nyingi ne bannayuganda bangi nozanga 60% ku bannayuganda abali Massachusetts gye emirimu gye bakola mu bakadde waliwo kye bayita nursing homes. Mu America kizibu family entono ezirabirira bakadde baabwe nga bakulu. Kati mu America bazimba kye bayita nursing homes gotwalayo maama wo oba taatawo nga gyabeera. Kati mu malwaliro bano gye bakola ne balabirira bano abakadde omukadde ne yeeyonoonera nga goyina omunaaza n'osasulwa. Kati omwana wo bw'oba tiwamutegeka n'okukola mu bakadde eri tajja kukola ki tajja kusobola. Okiwulira? Nze nkyogera nnyo nze nkyali traditionist nkyabelievinga nti abaana balina okukola. Kinkoze bubi nti simu yange eno gye streaming sawa no mbadde nyina video gye njala nkulage tujja gizanya next week nga skolo mwagamba tiwabeerangawo generation y'abasiru ng'abaana ba mulembe guno. Generation ejjudde abasiru bangi kiki nteekateeka fa abazadde abaana mubakuzange bino byempulira AI eyo nayo sijagala modernity sijagala kubanga abaana tibakyali creative. Kati nekya tewali kintu kyantama nga genda mu masomero sports day parents day nga abaana bamayiminga nyimba z'abayimbi. Toyagala mayimi sikyagalira ddala generation yaffe buli twakyazanga omuntu oba bishop agenda kujja oba minister 2 weeks before a month nga batuyiize nyimba zitunayimbira omugenyi. Naye kati babayiminga nyimba za Cindy, Spice Diana, Shiba, Chameleon, Azawi ompulira ndowooza. Kati abaana banayigadde okukula nga bakujjukujju. So miming teyeetagisa mu masomero. Teyeetagisa abaana balina kuyiiya nyimba ezaabwe nga ziri original. Yes, fe twaziyiyanga Bishop oyo Ddungu mujjukira eddanga buli wanakyala Villa Maria. Tojjukiranga zino nyimba you are welcome our visitors. Yes. Ontegera ndowooza. You welcome our visitors. I remember very well mu St. Francis eyo twayina kwaya y'essomero nga omwekye bayita traditional folk songs ennyimba z'ekinnansi nga tuzina amazina gano abaana abawala nga bazina nankasa amagunju ebyo byonna amazina amagunju ogamanyi muwogola. I bet my hand kubana abaana bammwe abasoma ennaku zina bali mu primary bameka babimanyi tebabitegeera. Twava dda ku nnono mwava dda mu buli kimu muyina byana bizungu mukozesiza ebyana ebizungu. Omwana n'ava ku ssomero n'ajjamu engatto ze n'azireka ku shade maid n'aziyingiza mu nnyumba ng'omwana aziggyemu kyana kiri mu P1 P2 P3. Omwana wa P1 aba asobola okweyingiriza engatto ze mu nyumba nga bwe kigenda mu fridge okugyayo soda kimutegeera nti gyali yagala soda n'ayingira. Yes, omwana wa P1 bw'ava ku ssomero
najjamu engatto nga ziddugala talina zireka ku shade abalina zingiza muki munju kati mwagala maid bwamwe abikole mukirize abana mukirize ba maid ogikolera mukirize ba maid okutaking over obuvunanyizibwa bwamwe n'abaana mulimbulira mulimbulira okiwulidde maid nga yakola buli kimu yes ebyana ne biva mu bedroom ne birira breakfast mu pajama zaabwe nenga ne mama ali awo akyabanga kitali kikulu baby ate kati waliwo aba family zino abazadde olwokuba babonaabona nnyo kye nayitamu saagala mwana wange akiyitemu I can assure you ate abo bagenda kubeera wasi kye yayitamu tayagala litabanirye oba liwalalye likiyitemu kati nalabye minisita Balamu mwebaza Balamu namulabye yakyalinze meeting y'abaana ba Kafeero yafa ng'ebyana byagala kutunda maali ya Kafeero n'agamba over his dead body nagasijja kukkiriza kino kubeerawo kabibere nga administrator general yasalawo tebajja bikola ki kubitunda omusajja Kafeero n'ayimba buli wantu wonna n'asula nga wumpuguma ng'ayimba abaana baagala kutunda nga maali naye Katonda lwaki tatta byana ng'ebyo tosobola kwagaliza baana ba munno kufa ate baana baani baana ba Kafeero Kafeero yeti yafa yafa naye kati bano bakyali balamu newe kungu tukibewuunyisa abasajja bajjajjaffe abataasoma bakitaffe okusoma kwabwe nga kwali kwa wansi ne baleka ensi eno yonna mwe nga mukeera kutunda bintu byabwe ate teri muntu yali atunze bintu bya mufu n'abeera bulungi okimanyi waliwo ebyana ebisabira abazadde baabwe baffe dadi singa afa nabagaba ne maali nenfuna ku by'obugagga bye bino ebyana bye mukuzeewo wakanga ebikoko ebizungu omwana wa primary 1 asobola okufukirira ebimuli mu compound kubanga omwana wa primary 1 mu byalo alunda ente n'alunda embuzi n'asiiba mu ttale n'akomawo n'ebyana mu biraba Arsenal Man U ebyo bye bibeeramu maama wagira Arsenal taata Man U omwana wagira kyenda mu muzimanyi ate ekisinga okunuma n'ezo kilabu zimuzisambiramu tetunewe basambi mu Uganda tulinamu omuntu asambira mu ezo kilabu ezo mu Premier League nedda nze edda nga kanu mu Nigeria tiyasambirako mwezo tiimu yasambirayo Nwanku Kanu yasambirako eyo mwina yani era muli mujabika tuli mu kulwana muli mujabika bino Singo Buweekula masaza bimubirimu netulwana tugeza ku nachalinga temusobola munanje nachalinga mu kya talent ngebisawa abana balina okutrainingiramu emipiira mwabitunda it's impossible omwana ayina ekitone ekyokusamba omupiira Uganda omuwadde omukisa okufuna omukisa ogwo omwana ayagala okuwuga mu Uganda wano omanyi nti swimming pool gye tuyina eri ku international standards ogimanyi gyeri Speak Resort Munyonyo yokka omwana ayagala okuyimba omwana ayagala okufuuka Beyonce ayagala okufuuka abano baani bakanakawala kekani kano Rihanna omuyambi otya nga ali mu kumayiminga nyimba za Shiba kalungi Sindi tomuyambye kufuza singo ono yaba abayimbi bonna ab'amaanyi bayimbirako mu church choirs masomo eyo mu byalo you get it there's a problem ate bananyini masomero sebanenya bo baagala omwana afuna obuna New Vision emukube ne bukedde bate ekibuzo kiri nti omwana ono anawangula ensi eno kungu sorry anawangula ensi kungu nakyogedde wano kungu ensi tebuuza wasomera wafuna mmeka muki wafuna mmeka muki mu P7 mu senior 4 mu senior 6 kati ekyo kiri ku bazadde kubanga nanyini ssomero ye kyafa afune fours New Vision emuwandiikeko ne monitor neze kati ng'omuzadde njagala mwana anawangula eki enseno good kiricho gundi sabola bakumonja nyaka tukinyala nkubiri okay kiricho badoyogera kunga bajja badoga nti abaana balwanira okutunda ebintu by'abakadde baabwe ntera n'okulaba abakyala n'abaana baabwe abamu nga taata akuliridde ng'ate beegasse batunda ebintu bya taata waabwe n'okukutta
abakazi batta abasajja bulungi nnyo nga begasi n'abaana bulungi nnyo. but how do you do that ate kasaba kitegeera nti ku ngoyinayo oba omukazi omulala oba oyinamu abaana abalala wawedde dda bakutta guno omusango gwa Katanga ani gwe bavunaana okutta Katanga maama n'omwana bakutta kino muyinza obutagala kiwulira Sudiru Pareya ekiŋŋamba namubuuza naye muwangaza mutya emaali naŋŋamba tewasanga omukazi asukka mu omu omusajja tewasanga omukazi asukka mu omu yenda ng'embwa naye tozaala kasitofu enkyakungu ng'olina mwolo 6 n'abakazi 4 n'ensingo ye batinna bakuva ku bulago nga bagaa buli omu bamuwa ebibye byokoleredde ebbanga byonna tewalya nakanyama tewalya kawayini ngaako bwoba oli musajja nga ffe kasitofu mala okutuka buli omu bamuwa ebibye biba byabwe baba abikola bagabane era nze neewuunya mu Uganda muno nga Katonda yakuyamba olinamu kasente nga tiweeyagala sula bulungi naaba bulungi tambula bulungi wunya bulungi lwoliwo lwelulwo lwoliwo ku nsi yes baana batono abayinza okuwulira okuswala nti ebintu bya kitaffe bino kuba nti bamanyi gye byava bali awo kati byakaffe baagala kutunda ate bino bakulimba mbu muzaala abaana bangi mu bakazi ab'enjawulo gasiya tebakulimba andi baga nti ozaale baproducinga quality za njawulo ndaga scientific study that's what they are nyina abantu bemanyi galeka abaana nkaaga byonna gasiya oli nazaala 3 mu mukazi ogwo ne bashekinga eggwanga lino tibakulimba ebyo nze akugamba nasikira kitange yaleka abaana 34 nze namusikira I know what I'm going through ate kitange yaŋŋamba nga akola buli kintu kyonna tewasanga omukazi asukka mu omu my father you get it kubanga entegeera ndala omusajja kitaffe ensoma yali ya wansi kitaffe mu bantu 10 abasinga ettaka mu Masaka mwali nenwanya okulaba nga nkyali ku nsi teri muntu yali aleese na kirowoozo kyakutunda awo otabuka eyo meeting tajja givaamu mukole byonna bye mwagala ku ttaka mulimireko buli omu alimireko kyakola ki naye ekigambo kutunda shouldn't come anywhere close bajjajjaffe tewali munyarwanda yava Rwanda yajja na sente kyebajja nakyo kimanyi muggo jjajjange Sirasi Bulundu ali awo bamuziika Uvira Maria kitange we yazaalibwa n'agula buli kintu kitange yali successful emwanyi ng'aziyina amamotoka ng'agayina ng'azisuubola n'abirekawo byonna bambi yafa kansa 2019 n'atugamba mwenna mubikolereko kakati gwe Cyrus ng'otuula ng'oŋŋamba tutunde lwaki teweekolera bibyo akwe kitaffe yatugamba nga nze jjajja Cyrus si y'omu kubaana mbadde munfa buwe example oyo naye nomala okyogera mu meeting nti oyala kutunda Cyrus akutuga Cyrus naye mukambwe kitaffe yatubuuzanga jjajja mmwe yampaaki ekyo yatugamba mwe mubeere Kampala eyo mukyakale muzaale obwana akakazi ko bwe kalireeta omwana wano nja mulisiivinga bwe kamala okugenda mutwale ku poliisi nti nooza akaana ng'atubuuza kumwani yakulire wa jjajja mmwe mwenna mwakulira mu mikono gye ng'akutegeeza mwetikka amaki omusalaba gwammwe so naawe towagira kyabaana bagira ne bazaala abaana ne babaleeta bakadde baabwe no buli mukazi yeekuliza omwana we gwe omukazi ampuliriza ssaawa zino bw'oba tosobola buli lw'osumulula sikaati oba ekiteeteeyi n'okisuula wali wansi ebintu biringa 4 STDs STIs HIV oba olubuto kasita ofuna olubuto tosuubira mbu omukazi omulala ajja okukuliza abaki abaana beekulize bajjajja babeerayo ebyo bikadde kungu mukyala we oyo mulaba singa okuziza abaana bo ng'olina values balina okuba nazo balina okubeera hard working omukyala omulala n'omuggyako omwana n'omuleeta
singa obadde mu bedroom waggulu n'owulira nga mukyalawo agamba ono omwana please mop that floor oyinza okugamba nti amugamba ekyo lwakuba si yamuzaala ng'ate n'akaana kazaala yakikagambye. Waliwo wenda mu mukyala we nga akalubyemukko katono ku baana nenga kati ono singa abadde n'abaana baatazaala n'alirowoozezza nti akikola butabazaala. Mwambule sikaati zammwe, mwambule ebiteeteeyi, munyumirwe mutuuke ku ntikko ani mwalanye entikko. Mumusuubire mbu bajjajja b'abaana abajjajja ne bakabajja bajja bakiyita ne bajja bammwe bo bajja kuza abaana bammwe no. Obeekuliza Ita mzeyi omugenzi nga yali musajja muzibu nnyo. Kola byonna by'oyagala ndi omuddirira abaana. I receive then I take to police. Fetata fulawuliranga mmotoka yenge kirya wali nga mwena mugwera mu lusuku. Situberanga ku dining waffe nga wali anyumya. Twabanga bali mu mochali nga buli omu alya. Waffe ku dining tewali nga muntu yali anyumya. Bwegala tukole n'abaana baffe. When you give children unlimited liberties, you pay price. Eddembe eriyitiridde erisukkiridde. Era nze n'awaka ewaka wange tewali democracy. Kuba teri yannonda. Okuba taateeka. Teri yannonda, shira tonnondangako. Osalawo obusazi. As long as I pay your school fees, bw'olwala nkujjanjabisa nkwambaza tewali democracy. Ng'okyali mu nnyumba tewali democracy. Bw'oba yala democracy, fuluma mwokole ki? Ogende. Omunoonye gyali. Ate byenkukola kaakati, enkuza gye nkukuza mbwe kaakati, ojja gisiima maaso ng'omaze kkula. Okiwulira? Njagala shira ombulire nti waliyo taamu eyatandika nga banka siriipu yo sinsasule. Oba wataddeyo da fees. Ontegedde sebo? Omwana wa senior 1 n'asiiba ku bino bigasiya simanya smartphones. Kati babawa, in fact abaana okuva ku primary kati babawa babawera ddala amasimba beera na eyo nja kujaasa tablets. Abaana ba P1 P2 babawa tablets. Kati simu holiday Mulenge TV agiraba okuva. How old is Mulenge? Mulenge ali 9 years. Agiraba okuva kusaba meka? After 2. So before 2 abakola ki? Akola emirimu gy'awaka. Tegiggwayo. Ne bwe giggwayo agiraba okuva saa 8. Ate ye ayina n'omukisa. Kati ayina ne YouTube. Ffe twakola tulaba UBC. Kati bo beeteerako n'asaaki nga kyayagala ku TV. Because I'm preparing. Ndi mu kutegeka Mulenge. Naye oyinayo wali wano n'otunyumizaako gye wamutwala eyo. Naye nalaba ku social media ng'omusajja oyo bamukuba baana. Sibikkiriza. Naye wabiraba naawe? Nabirabako katono, si buli kintu kyendaba. Naye nga nja kuyita mwami Kajumba tubulire ye experience ye. Kakati mbuuza. Ate baŋŋambye mbwa complaining eriyo myaka 8 emabega. Bamubuuze yakusiyaga yaani. Tali willing muli viringa. Then you lose the case. Ogamba bankulusanya. Ani yakulusanya? Tomwogera. 8 years ago. Kati nze kankubulire kungu. Mbadde mu nsi muno ensi eno erimu fitina. Kati wayinza okuba nga waliyo omuntu akuba ekintu ekyo. Yes, wayinza. Kubanga gwe bw'ogamba nti bansiyaga. Ani eyakusiyaga? Tomwogera. You just allege and leave it at that. Lwaki tukubirivinga? He who alleges must. Nemba n'obuyinza. Buli mwana amala senior 6 kyali badde compulsory. Ayina ogenda military training for 3 months. Ahade ninge. Amagye gayina engeri gye gaterezaamu abantu. You learn the hard way. Yes. Do's and don'ts. N'okufollowing ebiragiro. Nze singa mbadde president wa Uganda n'ali kifudde etteeka. Ng'ate omuntu bw'atagenda yo mu military training for 3 months, national ID etugirivokinga. Wow. Kuba kati national ID batumaliriza. There's nothing you can do without a national ID. Jeno Muhoozi Kainerugaba mukama wange. Kyenkusaba bw'ofuuka president w'eggwanga lino. Ky'olina okuleeta ekisooka buli mwana amala senior 6 oba muwala oba mulenzi. Tubimalemu enjaga eyo n'embizzi n'ewalagi gye biba biridde okuva mu senior 1. Montegeera. Ate situkola ebyo situbaagala. We want to see men. Kungu bw'okyalaba abasajja ennaku zino. Tolaba basajja. Nije mpisobodde ndi mukulaba abasajja ku kkubo n'ewalala. Ekikufuna omusajja si kooti eyo n'essaati eyo.
elimu stripes. So I'm not so tosinzira ku saatu lijja yamba ndo nga tebe musajja bikolwa tokyabalaba abasajja olaba ki twagala indako ku radio for radio 7 twagala okulaba abasajja abalina obuvunaanyizibwa abanalabirira abakyala baabwe abaana baabwe n'amaka gaabwe sikiraba mu bana abavubuka b'ennaku zino olaba ki abavubuka b'empuliramu ennaku zino mbu it's very okay mbo nentwala girlfriend wange ku date ne tusharinga bill musharing baya mitwalo 15 muwala nayete musanvu kitundu nange musanvu kitundu nemugabana bino byempulira mbu kati nga bwe nyina malayika awaka nasa school fees amulenge nasasula ku kitundu nange ndeta kitundu nasasula Women's National Water cost sharing nasasula data when chain company MTN ngani olu musajja mutesa no but you're supposed to ezo intesa kanya you're supposed to complement each other sizirimu tozirimu zo gwange guli gumu nyina okubeera omusajja man must be a lion nyina okulabirira amaka gange okay so nyina okusasula school fees sasule umeme sasule national water n'amafuta gatenga muwe kubanga akasente k'abakazi ka kikazi so ogambye tokyalaba basajja olaba omusajja sajja bulenzi bino byempulira omusajja notegeka meeting y'okukyala bakusondere ne tusondeza okukyala ne tusondeza okwanjula ne tusona nezembaga oli musajja ki nengo otukuba nnyo nawe mwoli mu group eyo ngamba basajja byonna ndi musajja these are facts nze saabirabako singa nsobola naliribuuti nze eggwanga lino ne liddayo ku factory setting kungu ne musondera sente ez'okukyala ne tusonda sente ezo kwanjula n'embaga olumalirizaawo no sikusobola okay so nze njagala tukomezeewo tutya bali abasajja enwaŋŋuli abedda otegedde kati bano abaana baagala okutunda emali ya Paulo Kafeero sente baagala zikozesa ki osuubira kyoba bakoye ekyalo baagala kuyingira kibuga bakoze batya bakoye ekyalo baagala kuyingira kibuga Kafeero ani yakimuyingiza yeeyingiza kiringa nganze bino byempulira n'onsaba lifuti Frank mpulidde ogenda Masaka tugeze wali omuntu eyafudde nekugamba kankusange ku totalo kyengera ate nze nentwawo nenkulinda tosobola nzakuwa lifuti ate ninde nze gwempa lifuti kubanga mukimanye era bwe natuuka eruka ajja kugulira emicumu bwe mba nkugambye essaawa 4 by 9:30 gwe gwenyina okutwala koyina okuba wakoze eki watuuse ategera ndo okay be basajja abaatukuza abasajja enwaŋŋuli baali bakambwe bweba tekigenze wala baali basajja abaana bo bawe emirembe egiyitiridde takufokera ekizibu ate nkusesaaki nakyogedde seeta kungu olaba primary wagisomerawa kyabazaala okimanyi kati abasomesawo bakunywerako omwenge eyo somero bita St. Kizito Primary School oyo mwana waffe walubira ennyo St. Kizito Primary School walubira liri kyabazaala bw'obeera ku NBS nga bakulaba oyo mwana ffe ennyo oyo mwana yantawaanya nnyo olaba nnyo singa wali mukubi wa butayimbo buli omu aba akwewala bakudisowuninga kiringanga omwana bwazza emisango gyonna nga tanaba kuweza myaka 18 remand naggulu kasita ayingira 18 upper prison ensi gwe bw'osaasira omwana ensi terimusaasira mpita Samuel oyina ekinjana ankule bw'osaasira omwana wo ensi terimusaasira ensi terina kisa kungu ate byemmanyi kaakati singa nabimanya nga nyina emyaka 3 kungu enseene erimu ettima kungu enseene erimu fitina fitina ogimanyi erimu obutaagaliza erimu enge erimu obukyayi omuntu n'akuwalana oba n'akukyawa nga toyina kye wali omukoze ye nga buli lwakola podcast alumba gwe mbiraba ku social media
ontegera ndoza nga twene kye wali omukozi kati njagala mulenge lwabugiri babimanye from day one ensi si nyangu ensi tuli in a national park ate nkusesaaki fe kitaffe yabitugambako yabitugambiranga mu bikolwa I don't recall a day daddy waffe tugamba nti ensi si nyangu yabikolanga mu bikolwa kati jala nnyo omwana ono from day one akikole ki akitegeere ensi si nyangu ate njala nnyo omwana akimanye tulina okuwangula oba kiro oba mutumbi oba kumacha we must win ekyo situkiteesaako tulina okuddayo evvira Maria gye twafa nga tuli bawanguzi kubanga omwana omuwanguzi ensi emucelebratinga ulira odda ku kyalo nga buli omwaga President Yoweri Museveni 1980 mu Kalulu ng'ayimiddewo ku tiketi ya UPM Honorable Sam Kuteesa yamuwangula okimanyi ekyo nga bamugamba ebintu bibiri bamubuuza oyina ente mmeka President Museveni ne bamulangira nako obunaku ogunomuworo oyo mwavu nadduka n'agenda okuwaaba ono kabaka waabwe omugabe bamukomya ku koota gati tebamukkiriza tolina kubuuka wano n'atambula mu nnaku eyo owulira Kuteesa n'amuwangula Obote n'abba akalulu ka Semwogerere yagenda mu parliament Semwogerere n'agenda mu parliament Museveni n'alumba ensiko n'alwana emyaka 5 n'awangula olutalo owulira lwe yasooka ogenda Embalala Abanyankole bamuwente 2,000 okumukulisa ekisaka bw'ensiko n'abagamba bwe nali siina nte nga timwazimpa muzizeeyo nja kwegulireza n'azizira bwe nali siina nte mwannangira nga olina ente mmeka because I was nothing temwina kyemwa eddoboozi ennakuwadde liri n'azizira kati yasinga ente ekisozi ne Lwakitula yaddayo nga muki nga buwanguzi otegedde Dr. Kizza Besigye akugamba ti abantu bano bonna boolaba abeekulusunya ne Museveni tebamuwagirako 1980 Dr. Kizza Besigye yamuwagira bamucelebrating akati atuse kuyengedde kyenjogenda ku General MK 2022 nga tutandika okuwagira General MK nga batulabanga abatategeera they were looking at you as jokers nze General MK ne mala mubuulira ba general abaali bambulidde ebigambo nga bagamba gowagira otya MK ne tutambula 2022 2023 2024 nga tebaagala linnya kulya linnya lya General MK naye General ng'ayogera nga president already we can no longer afford to tolerate systematic corruption and poor service delivery tugera ku munnamagye ayogera nga president already toilet ya milioni 7 eri muno eri mawulire pitira train weri wanayagala njikulage pitira train okay ya poor service delivery nzawe nyingiriramu milioni 7 awo ya dwaliro morova ne bagamba mukole kubo nga lyaki lyambaramu ne bakosa ki ettaka ly'ebiswa toilet hiyo you can read that sijja kusoma njala kifaananyi ekyo kirabye ekyo eno toilet nga bweri ku milioni 7 njikuzimbira nenga ya 7 oli 7 na nyingi 7 nyingi yeri katero kabinja kaba ate kirala abakozi ba government successfully badde bateekawo embeera nti be bakama b'abantu bulambuli 73 million Uganda shillings million musamwa migashibogedde nyingi zeno njizimbira ne million 3 poor service delivery General MK kyayogerako ni namulabye nga ayogerera ddala nga president nekamba buuzi mumwe na Yoweri Museveni yayingiza mutabani we maje nga mulooza agenda kutunda nsenene oba ndagala mu katale k'Nakaseru nakyogera mu 2013 namutwala in the best military
colleges ever in the world. Ngamuloza mutegekera ki? Ngamuloza mutegekera ki? Omanyi bana Uganda temubeerangako serious na bintu byonna mu buli kintu kitwalanga ekyokusaaga. Ate kungu from today njalo kimanyi nze nyindo yange newunyiriza. Amaaso gange gano galaba n'amatu gakola ki? Gawulira. Mwerabye mulaba nze sibe mbandaba. Kati nyine kya kyenalabye ekaweweeta mwe kyemutannaba kulaba. Kiki walabye mu sijja kukyogera. Walabye ki? Sijja kukyogera. Mwenna temwakirabye. Ennyindo yange ewunyiriza, amatu gawulira n'amaaso gakola ki? Nze bwe muzanya mulega mwe kweni BS abalabi balaba nze sibe mbandaba birala. And I can tell you, tewali kintu kyenjogeredde ku show ne kyemutagenda kulaba. Buli kimu tugenda kukyera. Samura nawe ino musango no naye taaga kugoba. Samura. Producer program yenu. Kubanga twogedde ebintu bingi ne bituukirira. Oyagala abikomyewo. Nayogera dda ku babalabo. Ne kusaba amaloboozi ago ddemu ogazannye. Naganoonya. Nagogera dda nti ababbi bali awo mu parliament awo. And nobody in Uganda can threaten me. Totya. Abantu bali babiri abayimpa ebiragiro n'embiwulira. Olega nti kattirize kya 46 kimusigaddemu. Ani? Ekyo twakivuddeko dda 46 mwena mu tukiddemu. Bannange muddemu ku TikTok twagala okumanya ababbi ba parliament. Ababbi bali babiri. Omu yatwala 40 omula 60. Typing erinnya yatwala 40. Twagala 60 twagala 40. Tekawo n'ekifaananyi kye. Genda kukirala kati. Batandise dda. Njagala funa simu. Naye Muwanga Kivumbi yazze munakwatibwa wekitiibwa Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi. Tetumanyi gyali kyongo to accept that kyekimulina nenga yakwatibwa ng'ava Butambala ng'ayingira Kampala. Muwanga Kivumbi aliko emmindi. Aliko emmindi. Emmindi? Mologe. What do you mean? Fabasha believing mu our African traditions. Waliyo emmindi. Muntu akufuira emmindi n'oyingira trailer. Muwanga Kivumbi akola ki? Ebigambo byayogedde olina okuba ng'oliko emmindi okubyogera oba tibamubriefinze kyekiri ku ground nti ebintu byakyuseemu teyategeera embeera bwe yagireka emyezi 6 emabega. Example era njagiddamu. Naalongo bw'afuluma loogi ng'adduka embeerera teyingira loogi. Dr. Kizza Besigye amaze emyaka 2 musibe alaaja na kuyimbula tafunanga mukisa. Former Lord Mayor alaaja na kuyimbulwa Erias Lukwago mu mbeera gy'alimu etiisa tafunanga bamuma bail. Gwe bakuwadde bail ng'omaze mu kkomera emyezi 6 ensi ne yeebuuza nti kisobose kitya? Ssemujju Nganda ali mu exile oba temumanyi ali mu exile. Owulira gwe n'ofuluma n'otandika okuvuma first family n'okunga n'abantu ku Monday ya leero. Niba nanga first family yabakola ki gye muvuma? I have disagreements with the President Museveni. There are many things I don't agree with President Museveni. But I cannot dare insult him or abuse him. Museveni nebo bato mwagala, he's the president of a country. He's the commander in chief. Ate kisinga obukulu, he is a senior citizen. Musajja mukulu. Kati bakuyodde. Abadde bakuwaana. Naye anavaayo yokati. Simanyi. And I know it from a reliable source. Bail eyo waliwo abagirobingira, abeegayirira. Kubanga political crimes ezisinga tozisortingira mu kooti. Sorting up political. Yes! Abantu bagenda bafukamira president omwana affe musonyiwe. Museveni oyo ayina ekisa ekisonyiwa buli muntu. Tumukunde tyakomyewo mu cabinet. Ne tumukunde mwagadde yazze n'amaanyi mu ministry. Yabagambye bino musimanya nze ndi mu Katoliki olwo Sunday sikwata simu. Mugenda walala. Jana tumukunde jju. Yatandise jana tumukunde jju. Yabagambye bino. Bino mboyina omusirikale yakwatira ensawo. Tagala kubiraba. Bino simanya weekend situkola. Yabagambye oba emirimu temwagala kukola mugenda wakya walala. So Muwanga Kivumbi
ku 0752 ne 0752 bako ne kyongamba ninga ekirana kino kakibere ku record si family yakomye mujivumidde emyaka 4 nakano mukamanye enala ebo yali ewamba Kampala Sabalwanyi yayinamu muganda wogu Jeno Salimu Sale siba kiri government eno kakati bayinamu mutabani waabwe yadumira amaje bayinamu bakoddomi baabwe baluwa bogu bani bakalugire kati bayina n'abaana n'abazzukulu bw'oba oyo okulya ku matooke n'ennyama ensiike yise ekigambo ng'ovuma first family okuvuma first family kwakomye mu kisanja ekiwedde kino ekisanja bw'oba oli musajja givume ne bona boli bundi bujo wansi w'omuvule bajja kunonayo ne bona bundi oli bundi bujo ngoli wansi w'omuvule bajja kupika new normal yes really ejjogo ly'okuvuma abakulu lyakoze eki yakomye misuse of the social media n'amawulire lyakoze eki ekisooka mwawule criticism zino n'okuvuma byanjawulo nnyo njagala mumbulireyo omuntu baamuyodde nti ya criticizing the government fena to criticizing every day nze singa nsula mu makomera you get it negwe tosobola kuvaayo n'ovuma first lady n'omuvoola n'omumaliriza n'ovuma MK n'omuvoola n'ovuma Yoweri Museveni okuvuma no n'okuwemula n'ebigambo bitayisibwa mu kamwa gwe n'ogamba mbu criticism no way it's not kubanga waddewo embeera eyo kati bikyuseemu n'abali mu diaspora babanona nyina bemanyi bagenda okuleeta wano nga bali bweru wagwa eggwanga lituusaawo otegera ndo mwawule okritisizing government kiri okay kasita obeera ng'omuntu asasula sente z'omuwi w'omusolo ali subject to scrutiny ne bw'otandika okuvvoola obuzibu bwe buva kati tugenda that's the MK army etwalimu bali kutuweereza ku ngwadamu bali kuuliza ekitiibwa sebo ono mutima gwa gwanga mulindwa David yes David mpaka kisa sebo muganda wange Franka Gashumba n'ebigambo bye bibiri oyo musajja ntambule naye ebbanga ate nga mugobera musajja wa nsonga naye Franka wankola bubi nnyo okujja ekayunga kubanga gyenzaalibwa n'otakyamako mu ddwaliro ddene ly'ekayunga omuntu newagenda nga mulwadde wa musujja ku ddwaliro temuli ddagala naye nga bagamba balirinyisa balikuza Franka ogoberera ebintu bingi omuntu nga Chairman Kalangwa n'atuuka ofuna obuzibu nga tasobola kufuna buyambi mu ddwaliro eryo lyonna erinaanye kayunga yadde emukono nga balina mutwala Kampala ensonga ezo nkulu nnyo ku nsonga y'Anita bannange ffe tukimanyi nti kino kyekiseera gavumenti eno yagala okutereeza ensonga zaayo buli muntu yenna ababbi bangi nnyo nga tenakwata ku Anita yekka ekwate ku babbi bonna bali mu gavumenti abateesereza bannayuganda Franka agenda mu maaso mutima gwa ggwanga abale nnyo mutima gw'eggwanga wangi sebo okay radio 4 hello Wekituufu wangi munnaye webale okuweereza muganda wange ku radio 4 kwoli omukituufu bali yankoona mulekwa ndasooka neeraze mukulu Franka Kasumba okujja n'atuwerekerako muzeeyi waffe omukulu Kalangwa sebo tojjangaawo omutima gw'olina sebo ogenda nagwo mu maaso webalina kwagala gavumenti eri mu buyinza sebo omwami yabadde atuwaniridde nnyo naye nga fe abavandimwe sebo waliwo abali eno wansi abakyasosolebwa ogenda bakolera otya sebo oba ogenda basalira nabyo biki okubeera nga tebakyasosolebwa basajja bannuutu abo abali okujoga sorry tufiiriddwa muganda waffe wangi munnaye esebo webale munnange bali kuwuliriza mukulu wange gaso okay tukufiiriddwa muganda wange ala radio 4 sebo yogerako nnyo mami kunguzi webale kuweereza babali kuwuliza amannya go ne gyosenzide ngudde waneeno omunyaganje ben yes sebo badde waneeno nenjukira nga Muzeeyi Gashumba agambye nti Anita akunze eminje buli yalinga ayanjula abataka nenzijukira waneeno ebbunga Mongi bwe yagamba Muzeeyi nti ensi balakisi y'ensambye eveewo gundi bazimbewo ebizimbe
nga muzeeyi azze wanene ebbunga mu kya kampeyini. Mpozi n'ekirala kyembadde njagala kwebaza bungi mwami Kasumba oyo asengeka ensonga bulungi n'abantu. Yebyo byange. Kale webale nnyo munnange. Twasembye ssebo. Adamu Kungu. Wanyi munnaye. Ssebo. Ego nyabwene banyita Dennis Sumuna giterera Kagorogoro Masindi district. Yes Dennis. Ngenzarwa ya Shema municipality. Nekina nyenda Franka Gasumba mpavureho. Abaruyengu zabo nkabo ngokuba kwasire Anita Mongi ngokuba mu kwasire ibigarwa government efente zo kwa kumkwata bazigarwa bazitahire zigarwa zamusa ho Yohana zigaruka nkayenzo mu. Okay. Abali. Wanji ssebo. Webale kuweereza ssebo. Webale kuwuliriza. Oyogerako ne munnakyagwe Fadi nga nsinzidde mukono eno. Kati kwegamba mwami Museveni akabinja batamukkiririzaamu gye bajjawo. Kuba toyinza kuŋŋamba nti yajjewo Anita Amungu. Amaze omukolera. Ne bebale kubba ggwanga lino. Walifa tulijaganya nedda. Ebyo tubyogerera ku mpewo wano muganda wange. Ebyo tubyogerera eyo naye si ku mpewo wano. Muto wange bw'oba oludde okulya ku matooke ng'oyala kulya kawunga tandika okusiga obukyayi. Actually, I would advise Uganda police picking an interest mu muntu akubye essimu eyo. Ne UCC picking an interest mwani akubye essimu eyo. Bwalikola ki? Bw'oba oludde okulya ku matooke ng'oyala kulya kawunga keeruzira oba kekitalya towinga layini eyo. Ate kye mwagaliza bannammwe mwe mukisookamu. Okay. Mwagaliza omulala okusanga gwasosi. Okay. Abale nnyo. Onagambye wano kunkwetule muraye. This I bet 99% of Ugandans will never understand General Haburwa, even some of his family members. Alan Aliruzira. Onagamba, good morning Kungu. Thanks for the program. I love Frank so much. I am Anet Akankunda from Chankwanzi. Tunagamba nze mulekwa baringeya ndoza baligeya nkona mukulu kushuma rwembare kujja nedda tereza muganange nze chiwa amapapula kwendi na kutongwa Kungu nze ndowooza ebyokulonda ababaka ba parliament tubivireko ddala tuleme kuwonona ssente y'omuwa omusolo tudde ku nkola Idi Amin eyo bwanna kyemalira n'olulugwe bano Uganda balonda ababaka baabwe okubakiikirira ate ne balangira mu balala. Okay, webale nnyo. Mwami Frank, biga bisembe tumaliza. Akawaje ekisooka mu Uganda muno temulimu bali banguzi, mulimu babbi bakondo. Abali b'enguzi tubamanyi owa traffic n'akusanga ng'emmolokayo teri mu mbeera zijikiza kubeera ku kkubo n'akuggyako omutwalo oba 2. Obwo bwe buli bw'enguzi. Mu Uganda tulinamu broad day robbery. Okay. Tulinamu abaluutinzi n'eggwanga lirimu bakondo. Abawedde emirimu. Tosobola kubba ssente zirimenti kugula ddagala mu ddwaliro ly'e Kayunga. Ne lugamba nti eyo corruption. Bakondo. Waliwo omwami akubye essimu n'agamba mbu bali bavandimwe babasosola. Kasita oba ng'olina national ID ne passport. Ebyo those are by the ways. Akusosola yajjayo enjuba mu ggulu. Oba babasosola nammwe mwekolemu omulimu mweyagale mwekka. Simple. Abataagalwa. So kuŋŋamba nti nno tonjagala nsula ku mizigo gyo namba ki? Namba 12, namba 8. Okay. Ontegeera. So nkibagamba nti Anita ze mukwano gwange tumanyiganye. Naye ayina ensobi ze yakola nga tamanyi. Oba yazikola nga kubanga bo infrastructure ya government eno bo babirivinga nti Anita abadde alina political ambitions za presidency. Okay. Ate kino nakyogera era kankiddemu mu Uganda muno teri muntu alina maanyi. Omuntu alina amaanyi bamuyita Yoweri Museveni. Era kirabikidde kwa Monkati. Alina deflate dalinga atabadde kuna kwani twa buyinza. Anita Amongo ne Kayihura yali asinga amaanyi. Kayihura. Aliwa.
John Patrick amama ambabaza aliwa yali ayina amaanyi Rebecca Kadaga aliwa yagenda otyo ekira kye nalaba Anita bulijjo bajja ku mikolo ng'alina abaalaana ku mmotoka ye. That was wrong. Baalaana mubamanyi abajjanga badduka olwokopa Yoweri ntera kira ku mwami 7 nakyali ne mu kuziika e Kayunga ffenna twali tulina tuteeka mmotoka n'otambula just 30 seconds ng'otuuse w'otuula waliwo yaze n'emmotoka n'emutuusiza ddala makkati mu tent. Yes byaki tumaliriza lindako buno obuyinza wetuweereza 15 June cabinet empya egenda kubeeranga efulumi tegisuubira owulira abaazika obuyinza yajja okusalawo nkwongeze kambuleera ako bankakole ki nkajjewo oba nkakuggyeko mbagamba muddeyo ku kifaananyi kya General Muhoozi Kainerugaba komanda wa UPDF. Alright. Mutunulire ng'akwasa ebitala ng'abikawasa komanda ni chief nga Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Museveni nga ne ku mwendo gw'ekira asobola okugenda mu kisenge kye ne boogera nga taata n'omwana nga mukwasa engabo nga naye amutya CDF naye atya komanda ni chief katalofa abasigadde nanga bwe nakugambye Anita badde bamanyi ali mu kuzimba power base yeggwanga abale nnyo kwataali ate yasindika tayebwa nga Anita mwali mu ggwanga nkiddemu namutulire Anita Amongo ya contributing million 10 kwemuke marathon yazitwala naggulu yali yaziweereza dda naye nga tibazirikeri yalinganga million 10 kwemuke marathon Anita yali mu ggwanga ate General Emuke ya delegatinga tayebo kumuli presentinga. It spoke of volumes. Watuwa sente ne you are not in a good books ekirala okwanjula kwa muwala muzzukulu wa President Museveni buli munene yenna baamuyita kakyali Anita yataaliyo era tayebwa yaliyo nze bagambye mulaba nze sibye nkola ki sibye and I know it from a reliable source. She was dying to attend that event. Bamu Makadi.